Newankubadde ng'ekibiina kya Democratic Party kyakamaliza tabimuka waakyo eyabadde Katumi Kingdom Resort ya Wakiso, kino tekirobedde ntalo kugenda mu maaso na kutojjera oluvannyuma lw'olujimeya w'ekibuga Kampala Saulo Ngeri Asirukago okulangirira nga bw'aliko enteekateeka ey'okwanjaula okusatu lwa ssabbiiti eno mu kibuga Kampala. Olwokusatu ku ssaawa ssatu tugenda kubeera wano mu kisenge kino okufulumya pulogulaamu empya. Amanyi gaffe tetugenda kugamalira kulwanirira bifo bya mu Democratic Party. Ayagala okumuyita Ssenkaggale ayinza okwongerako title zonna. Muyinza okwamendinga ssemateeka ne muteekamu ku kya Ssenkaggale ne muteekamu ne title endala. Abyagala babimuwe. Mu nteeseganya zonna ze twaline Honorable Norbert Mauya yagumizanga ekigambo kimu nti ye ebyokwesimbawo mu Uganda yabivaako dda kubanga n'essuubi lye ery'okuddamu okwesimbawo n'okufuuka pulezidenti w'eggwanga lino lyagwa dda mu nnyanja mu ssemayanja wakati. Ekiwayi kino ekikulemberwa Saulo Ngeri Asirukago kitegeezezza nti Pulezidenti Mao okulondebwa kwe kwabadde kufumbekeddemu emivuyo era egyabadde gikufumbekeddemu wamu n'abantu abeetabye mu ttabamiruka ono abataabadde batuufu kubanga disitulikiti ezisinga obungi tezaalonda nga kuno kwe kuli ne Kampala etaalonda bukiiko n'abantu balina kwetaba mu ttabamiruka ono beewuunya abaalonze gye baavudde. 95% be baalonze ba Buganda wano ba Uganda ari abasinga baavudde Masaka. So kaka tugambe nti ab'ebitundu ewalala ba delegates bo tebaagala bifo ku nneeke bo baakyawa Abaganda abataagala Mao. Mu lukuŋŋaana lwe lumu Lukwago mw'asinzidde n'alangira Mao okubeera n'omuze ogw'obusosoze mu mawanga naddala obutaagalira ddala Baganda ekiyinza okuvaako okuyiwa omusaayi ate ng'ebyobufuzi bye asinga bizannya n'Abaganda mu bitundu bya Buganda eby'enjawulo kyategeeza nti kya buswavu nnyo ku mukulembeze ng'ono. Nti ffe tuli basosoze mu mawanga, kigambo ekyo kya bulabe seri ffekka naye n'eggwanga lyonna. Era tugamba muganda ffe Honorable Norbert Mao, kigambo ky'okusiga obukyayi eri Abaganda akireke. Tetuli basosoze era tuzze mu bikolwa byaffe nga biraga nti tuli bantu abaagala eggwanga lyaffe lino. Lukwago ku nsonga y'abantu abayabulidde ekiwaayi kyakulembera ne beesogatamiruka wa DP okuli omubaka wa munisipaali y'e Mukono Betty Nambooze yakireke ono ategeeza nti Nambooze wa ddembe ku kye yakoze era alina okugenda mu maaso n'akola ebimusanyusa kubanga muntu mukulu nga wano w'asinzidde n'ategeeza tasobola kumwogerera kintu kyonna. Naye nze nasomerera mateeka ge bayita human rights, manyi eddembe ly'obuntu, manyi kye bayita freedom of conscience. Oba omuntu okubeera n'endowooza ye ne yeesandawo kataka kuddwa, ekyo kya bugagga ky'amaanyi zaabu. Yabadde munnamateeka wa DP nga mu kiseera kino yamyuka Ssenkaggale waakyo Dennis Mukasambidde bw'atuukiriddwa WBS TV ategeeza nti emivuyo egiri mu DP bakola kyonna ekisoboka okulaba nga bagigonjoola wamu n'okunoonya abantu bonna okutambulira wamu n'omulamu okutuusa DP mu buyinza. Kino ekibadde kiyitibwa faction kubadde kuwa mawulire nga abamawulire abamu tebakikoze professionally. Mu bibiina by'obufuzi mu Uganda wano tosobola kubeerayo na kiwayi. Wabula ku nsonga y'abeetabye mu ttabamiruka wa DP okubula entambula okudde waabwe ono ategeeza nti oluvannyuma lw'okumala ekiseera nga DP teri mu buyinza gavumenti yagifusiza ebyenfuna byayo era ensonga lwaki ensimbi ntono wabula nga bakola kyonna ekisoboka okulaba ng'abantu bonna we bunaawungire banaaba bazza okwaba obwe.